Oli ku Bokati TV. Lero, enchia, neruli. Bokati TV. Okay, nkwaniza nya tempos ku Bokati TV wale kuya mpozi ngate otulaba, wale kuya mpozi ngate otugoberera una ku ngalo no lwalero. It's a very beautiful Monday. Enkuba yatonyeke olunaku olw'ekiro, ekiro ky'olwaleero ekikeseza enkuba yatonye bulungi nnyo n'olunaku olwajjo yatonye. So kati akasana si kangi, embeera si mbi okutwaliza awamu. Nze Sula Ssenyonga mbabuuzaako mwenna abatannaba kusubscribinga, mbakubiriza okusubscribinga ku channel zizino okuli eya Lana Sophie omuyimbi, okuli channel eya Bokati TV eno yennyini kwendi, ne channel eya Album performance eriko omuzannyo ekitawuluzi osobola okubeera mpozi ngate ogulaba bulungi nnyo ogunyumirwe. Mbakubiriza abali mu Uganda nammwe abatanadde abali mu diaspora okubeera nti bw'oba okomyewo tonoonya walawo wakucakalirako wa wakuliira ku kabuzi. Mugenda ne mubeera nga munoonya embuzi naye ng'embuzi gye mufuna embuzi ewunya olusu embuzi ekole etya oyagala kulya mbuzi nnungi embuzi ewooma jangu ku kabuzi restaurant. Awo ebwa ise ku Cash Club munda mu park eyo ojja kubeera mpozi ngato bafuna bulungi nnyo okufune embuzi enjoke ensiike eri steamed n'endala. Osobola okuba ku noti 75 nya nkaga mu 8 nsavu mu nya asatu mu 5 oba 0752688265 0752688265 no solo kwira mpozi ngate ofuna embuzi eyomulembe ate ku bay rice bobo yagala delivery kuba kwe namba baje kwira nga baje kutusako kuna kungoro bachali bange mbabonga ko imenanso gambotia abibu nsereko Amos Mukisa atempo zinembuza ku Shirat Love Shirat Shirat Anita Anita specialza nitubuza ku kawaido gambotia onawe kawaido mwani bada tukulie bife takiyu. Iyo ndo bado tu update zetaki urunji nyo. Niyo mulala o Shamina nampino gambo tia pile dina wala kula yon. Joy Doreen wala kula kompoza te. Na wala mwena hawa tukovelo urunji. Na kuruwarero. Weekend yona. Wiche yona ne weekend. Tujimazeko ngatuma nyiru mbuye mutaka e Uganda. Wabula wugenzo kukera noruwarero. Ngalumbuye tanara vikako. Minister Oliem Okello. Yategereza unatuka mwazina wale la sawa satu. Lumbuye ajja kubeera mutaka. Na ye, Lumbuye talabiseeko. Ennaku ziyiseewo kasookedde minisita atugamba, tetulaba. Tulinze omusajja, tatuuka. Na ye, lunaku olwaleero, waliwo ekiwandiiko, ekifulumiziddwa omukulu Muwadanku Nyingi. Kati mukulu Muwadanku Nyingi, wa kisinde kya People Power ate munnakibiina kya NUP. Ye MP owa Kyaddondo East. Wali Bobi Wine kati ono ye yaddayo. Na ye, omanyi begabanyizaamu. Waliwo abakola ku social media ba Mr. Update, yoyongenda mu bawababulire update eziri ku Lumbuye. Ne wabeerawo ne legal team. Eri uloko, ekulembirwa Muwada n'abalala. Basula tebatudde basula ku kisaawe Entebbe. Nti oliwo bamuleetera we bati pa. Umuzo ganya kola bitya bamateeka boe balinga bo legal team. Kati ne bahayaringa ne legal team. Eri international. Eranga na ye kola bukubirire. Enonno nga alingo muima wayo ajikwasaganya ye honorable zake ye tavudde taki jali ya sisira deyo. Unako olwajjo aba NUP diaspora bagezezzaako okukola kibayise international effort via Zoom fundraising for legal fees and working closely with the international legal teams. Basobodde okukola meeting ya Zoom. Twalabye omu abali mu Canada, America, London, rather UK, n'ensi endala zaadde nsinga 10. Ne basonda ssente ezigenda okusasula balooya abali international abagenda okuwolereza omukulu Lumbuye. Ngali taki era balwana bukubirire nti wakiri bwebanga taki eremedde konti ya musajja akola overstaying we kitambula mu kifo ky'okumudipotinga bakole just relocation bamuje mu taki bamutwale mu nsendala ku ground eyo kusaba amnesty oba kusaba okubeera nga mpozi alaga nti eri anoonyezebwa ku nsonga za byabufuzi y'ensonga lwaki baagala omukwata bamuzeeyo. So
yeyo eiwo ne kansoke nkuwe Mr. Update akubulie chiche chiri ku ground ya gamba webwazibide nga bakapangisa nyonyi tano zonna ziremereddwa okuzza omukulu kankomeo sharing ala ivo video eno itamuno abasajja omusajja abaremeredde kakati bano nyane chebagamba abantu ekimula nabadde neewunyiza nnyo omusajja nanga ayagala amawulire ngaki olabe embuzi zirwana mulwanyi nagamba nti embuzi ya sengirinya erwanye n'embuzi ya neibawe era kitwagala okubategeeza sengirinya embuzi ye kyekoze embuzi ya neibawe kibadde kikambwe nnyo embuzi ya sengirinya egenda kukwatibwa ne sengirinya akwatibwe omuntu ayingira n'ebisolo nga birwanye nogamba nti kajubirumbu ya mufunye natamu paredi ngamba amawulire bannange eno gavumenti yeggwanga Uganda paredi nga n'ebitaliimu nebale mu paredi nga Fred Kajubirumbu ye mu mawulire gwomanye nanga kye bwe yandi yeyagadde enanga bwe yandi badda paredi nga Fred Kajubirumbu ye n'abaana ku luno yandi bayise yandiise mukyala we n'ayita abaana n'ayita nyazaala we bane mubeere waawo mubeere waawo enanga yandi badde ng'oweddi bw'alonze erinnyo enanga nonga nti press conference aiza n'okugira mu pule obagwo osaga tebannamula banako nenanga awunyiriza muwunyiriza gw'okimanyi nenanga ali wana araba naye update abuuza mbuuze n'olwekyo kyenjagala okubategeeza bano bonna bookero lyemu mwami Museveni enanga CDF IGP tebamanyi na lumbuye gyali n'ebimukwatako tebabimanyi o gavumenti yattake yokka yemanyi kubikwata ku lumbuye ne UN bemanyi kubikwata ku lumbuye na American Embassy ne UK Embassy kintu kitamusera nange tamukita kya kusaga UK biyingiddemu American Embassy ebiyingiddemu komanga mukita kya kusaga kino si kya kusaga kati nenanga naye anonya update sera ali wana alama inanga ali mu fake account kwali alama ayagala kumanya biki ebigenda maso naye anonya binonye n'olwekyo mbabuulira mazima mbabuulira mazima Fred Kajubirumbu ye akyali mu nsi gye bayita ttake temanna bakumuleeta wano ky'ovaola ba babadde bakoze olukwesi kwesi bafunye ekifaananyi ekyagala okufaanana nga Kajubi Fred Rumbu ye nga bagala bakitake ku social media bapreparinga emayindi ya mwenti yoyo naye nga bwomanyi never joke with this generation the .com generation tosaganga nayo ekifaananyi ne tukibikula ne tukijjayo bulungi nnyo tugenza okulaba ng'asiye Fred Kajubirumbu ye nga muntu mulala nnyo gwe batulaga never joke with the people power agamanyi gaba toka sagiranga ko mwembadde mulaba presido akora presido webale nyo njagala kulaba wano message nga zeba za presido manyo muli mugwali mukola presido wafe mumanyo mulimu Lewis gwali mukola Lewis sekulitale geno big up sekulitale geno mumanyo mulimu sekulitale geno gwali mukola okulanga tabakomya olumbu ye wano president teyeba se muganda wangona lebo zake neita today bonna bali bize bati nkula ebitabo bagenda buli wamu wonna kulabanga lumbu yetakomezebwawo bino bikozi wokomeza wawo lumbu ye wano oba omusaddaase era nze nange mbadde nkyewunyiza okulaba ensinga ttake ng'ekwata omuntu emuhandinga ova ery'omuntu tibakoleki bamuleete wano of which n'amate ttake tesayininangako memoranda of understanding ne Uganda mukuwanyisiganya abasibe okuwanyisiganya abasibe walina okubawo memoranda of understanding esayiningiddwa ensi ebbiri ekitaliiwo tosobola baagambye Rumbu ye bamukutte n'abantu mwenda ku bantu omwenda ne tubulwako n'okulabako omuntu essaati yadde enkofiira yadde empale olamu agendanga eggulu nga muyigga koni ne mutugamba nti koni tusanzeewo nga toze tusanzeewo andaweyaye koni tusanzeewo kaswakiike mbu basanzeewo toothbrush ya koni nga yakavaawo bwe bayigiranga koni bwe yababula ne bagamba tusanzeewo omuswakiigwe tusanzeewo eddagala ly'engatto nga bakamala omukubira engatto abasajja balina propaganda basobola okuteeka mu kintu kyabwe n'okigwamu nga tomanyi kati omusajja yabalemeredde kati ekifo ky'okukkiriza bakole press conference nti omusajja abalemye basirise Minisita Okello Oryemu wayogedde before the media n'ogamba nti omusajja olwaleero ogenda mu paledi ngamba mawulire ng'akomyewo wabulidde wa bana alaba ku Minisita Okello Oryemu omugambe where is the man Minisita Okello Oryemu where is the man we want the man kati Okello Oryemu yadduka bana Okello Oryemu todduka twetaaga musajja watugambye wesinawerera mwenda omusajja agenda kuba wano omusajja aliwa omusajja aliwa tebamulabako
Nolwecho wane mwema gumu, muganda wa Fred Kajubi Rumbuye, ebi ntebija kutambula bubi. Tebija kutambula bubi, musajja wa Fred, ajava mwemanyo GMPC. Because, yali yeku bila denduru mu UN, United Nations, atenga United Nations, euliriza, because awali demokratiki. Bauliriza, nolwecho mwema gumu mba gumia, shayari ingana hivu vidi yeno, musajja Fred Kajubi Rumbuye. Fred Kajubi Rumbuye, ne wankuba denga, ali under detention, nenga tali under detention mikono jama emu 7 echechemu ino kumanya katinza sagi rinyo kubera under detention mu government yeno mamu Uganda obera under detention mu nsendala because any time oboja kuvayo neba na basajja ba wano neba funa Rumbuye manyi bayinzo kwewana nabo benyini kati bali wano kuve Appleson 9 page bangambye ne minister okero lyemu eyagambye nti omusajja bayisawa mwenda jja kuba atuse naye ali kuno ekiro nze nasizo kisawo kyennyonyi entebe nasizo kisawo kyennyonyi entebe Kenya sorry taxi airways yatuse esawa mwenda nedda kikana mutano n'obutikitiki busatu esawa mwenda nedda kikana mutano n'obutikitiki busatu nerandinga Baya nandi nze, mudachika 15, abasabaze, baba deba tandiso kufuruma. Mr. Update, ngele mumanyolu kujukujuru wange, netandiko kunonyeleza. Kajubi Fred Rumbuye, kunyonye ya jideko, nengeda kumeza ya Turkish Airways. Nemba gama, jaka lukumanyomu sabazono, nemba nkebele la city number. City number, jaba deba mbuki njide, jaba de city number, chukum, jaba de city number 12. 12. Nga ovude wano maso wano mba wano abamera mu executive wano wano ndose watadikiru wawo kumukono guno nga kuba mu booking de 12 neba kebera nga city number 12 ya zengerere tewajide omuntu na yenge ekifoche baba deba chibuki nze nga nokusasula basa sude baba deba chibuki nze nga nokusasula basa sude kare newe unya senti yomu wa musoro kono ni kabwete nga tuetaga oksijeni baga yomugula Mr. Update nze uzo oksijeni ne muteka mduwa yoli ya fe ilia wano mkawempe North Hospital oksijeni ne baga yomugula ne baku wata senti zandi guze oksijeni ne baku bookinga mu air ticketi ne bagisa sura nga romu tutajideu ne bagenda kuwanda air ne baku bookinga echifo ne basa sura echifecho omuntu natajirako ne bagenda ku Emirates ne babooking ekifo ne bakisasula omuntu natajirako ezo sente bo zigatagata zigula oxygen cylinders 15 abantu waffe abali mu ddwaliro wali emulago ne bafuna eddagala esente bazononera mu bintu ebitaliimu kanu imagine esente bazononera mu bintu ebitaliimu nga twetaga oxygen cylinders nze segiri nyankwato omusala gwange ne ngugula mu oxygen cylinders gwetoka mu kawempe North Hospital Babane tomu tunga wa COVID, oxygen cylinders, tuina gasa ama, tuina oxygen ya mala, netu kwa mguwa lile ya mwrabu, teri oxygen. Esente zandi guze oxygen, bazono nende mugula air tickets, ezigendo kureta Fred Kajubi Rumbuye. Kanu imagini, ezo sente zona, nozono nabu otyo. Ezo sente nga nzikute neziteka musegi boxi, zebaguze mu tiketi, nga nomu teya jijide mu tiketi yeyo, ziso wano kumera nga ziyamba kwa musegi boxi. Abantu nga 40 ne babera empowered nga bali happy ne bakulakulana ne basomesa abana babwe nga ne nyumba bazisasula ezo sente ze bayononye nga bagula bagula tickets ezo kuleta muganda fe Fred Kajubi Rumbuye ngozi nkwasiza nongamba sagirinya nonya abantu abayina bu business obutono abatunda chips abatunda chicken abatunda amenvu abatunda amanda nembe empoweringa ezo sente ne zimanga zibayamba bazikute ne bagula air tickets nenga ne air tickets zebagula bakimanyi nti oyitagenda kujirako kati ato booking ote air ticket nga n'omusaba zeto muyina mutano ne bannaye obasajja bali amere kitu jimma abaana banange mumbulira abasajja bali amere kitu jimma abaana oyizo kula air ticket nga n'omuntu ono nebo kigulira toyina passport ye nga nebo ogulira air ticket tonna bana mbula bako ne ticket n'ogigula Chiringa gula air ticket, yame ngogenda mu America nenga tonafuna visa, ticket n'ojigula. Nenga ne visa tonajigula. Ogenda UK, n'ogula air ticket, nenga ne visa ya UK tonajigula chi, tonajifuna. Ogenda mu Europe, Amsterdam, Netherlands, n'ogula air ticket ya Netherlands, ya Amsterdam. Ntijola gane date n'ojiteka ko, nenga ne visa tonajifuna. Nebano chebako, zebe elabisiza nyo.
etiketi sisatu ze baguze bwe kiranga mwabadde mumanyinti lumbuye mumuleta ekyabaguziza eya tiketi sisatu kyabadde kiko kati abasajja bano kamabulira akakodyo kenteze oluusi bwobanga ogula eya tiketi bamanyi okusaba kyebayita passport number eri optional eizo osobola ogiwaayo oyinza obutagiwaayo kati ngambuuza wali ku taxi offices taxi airways offices passport number kweri okwo nga bagamba nti ate omusaabaze abalemye kuleeta ate bafune passport number. Nolwekyo wana abasajja beeramisizza nnyo sharinga live video eno njagala buli muntu emutuukeko njagala live video eno etuuke ku minister Okello Oryem njagala live video eno etuuke ku Enanga njagala live video eno etuuke ku buli muntu yenna ali mu gavumenti ya Mwai Museveni nti beeramisizza olwero bagamba tebalina ssente gwe weewuunye abantu abafudde emulago nga bafiira ku nga bafa olw'obutabeerawo oxygen ne n'okwata ssente zandikuze oxygen n'ozoonolera bintu ebitaliimu kama imagini ng'okimanyi n'olutalo lw'olwana togenda kumalako nalwo mbabuulira mazima luno olutalo lwa lumbuye lugenda kuyuzaamu internet. Internet tugenda giyuzaamu tugigabane gabane tunagizaawo oluvannyuma eno internet tugenda gyawulamu buli omu abeereko ne saidi ye nti gwe sekirinya intaneti ogituteko ki nti ze gituteko kano ate gwe gundi intaneti ogituteko ki ngituteko kano paka antiru nga lumbuye Fred Kajubi mumusesemye naye nga abasajja we twogerera bo bennyini nnyini baatidde dda bagamba tukoze tutya kakati njagala babuulira ekisembyeyo kye baagala okukola ekisembyeyo kye baagala okukola bwe balabye nga Kenya gundi take eganye okubawa Fred Kajubi lumbuye kati mwami Museveni n'agamba tukole tutya tukole kipingalo tudire bombadia tujiteke mu amafuta erumbe take nenga bombadia etasobola na ku bombadia zafa damwala bemega ka bombadia nga basindika sindike bombadia etasobola na kuvawa no netu ke wande gende take ne bagamba tukene bagenzo gezesa bombadia pilot abagambide wonti eno bombadia ne kutuuka obutuuse Rwanda si kyangu pozinga temwagala nzire ne bava ku bombadia kati balina ennyonyi yaabwe eno kajambia eya UPDF erimu ebitambala by'entebe mujjukira bulungi nnyo Catherine kusasa ne bebe kulu ennyonyi bagigenderamu ewa Mwai Museveni ku famu ekisozi zalisizanga ennyonyi erimu bitambala ebyentebe ebyeru eyo kajambia eya UPDF kati nga babuuza pilot wa kajambia eya UPDF kimunange oso tutekemo amafuta ojipirimpie pilot agenti banange ennyonye yetagana service pilot naye owakajambia ya UPDF naye aganye naye aganye sinza tuka abagamye nti ene kinene nnyo bwebe etambudde nnyo eva wano ku kisaawe Kololo paka Masaka bwebe etambudde nnyo abasajja badde baagala muteeka ku lugendo lw'ettake mbu bagendeyo mbu bakimeyo lumbuye kakati omusajja omupiira gumutuddemu omupiira gubatuddemu baguze tiketi satu z'abasaze bombadia ndwadde ennyonyi ya UPDF eneyo ebitambaala ebyeru nayo tesobola kutuuka neegenda nedda pilot yaganye kati amagezi bali awo gabeesa za ntoto kati mbu waliwo ngambye ne baagala bakozese ku meeri eno bagiyita MF Karangara waliwo nnye emeeri eyo bagiyita batya Karangara ne bagamba nti ennyonyi emeeri yesobola pirimpya negende take bwe babuuzizza owo emeeri n'agamba nti baganda bange mundeke eno talina lugendo yetaaga saavisi nfu nange ogivuga okugijja wano kuleka Victoria ongivuga embe ngendeko mu kizinga ekirala ngenda nsatira abasajja Fred Lumbuye abazitoweredde never joke with the people power aoge bayita amaanyi g'abantu badde babiyita byangu nnyo nti bagenda genda bayoole baleete nedda banange take newankubadde is an Arabic country naye ate erina kyetasobola kukola ena kyetasobola kukola nolwekyo saagala amaanyi gabaggwemu katonda ali kusaidi abo abanyigirizibwa gwobadde okimanyi nti bombadia zaafadda bombadia bagigezezzaako egenderemeddwa ennyonyi ya UPDF eneyo ebitambaala ebyeru nayo tesobola genda gwobadde okimanyi ekyo eyo kyotegeera nti awo gebayita amaanyi g'abantu katonda abeera nnyo kusaidi abo abanyigirizibwa kyombabuulira mazima nolwekyo agaliwo geego abasajja omusajja abalemeredde banoonya kyebazaako kibabuze sajja abalemye omusajja abalemye minister Okello Oryem watugambye by sawa mwenda
abatu se wanaliwa sajaliwa watuke ba sawa mwenda etuka wayo sajya tugambye sawa mwenda ti katuninde sawa mwenda zise za omwenda gwaise konda tukenze munako ulala tukenda genda miezi tugende munaku lumbuye fredi tebajja kumuleta wano babulira mazima Mr. Update kino kibabu ulide ate mumanyi Mr. Update kasatandika ku nsonga tebajja kumuleta wano because buli muntu yenda akoze omulimu gwaino kola buli muntu yenda akoze abana mukoze omulimu gwa mugo mulino kola abali ku internet byo mwakoze kya ino kola banage eno je bayita solidarity munafo omubwa afuna ekizibu fenanga tuyimirira wamu na ye nse bebankwata ne bantu ale ekitalya mwayimirira nango okuvalo bankwata paka lwe navayo singa mwazikiza abasajja na guno gwaka singa tebantanga nkidamu kino njagala mba mbategeze kye bayita amanyi g'abantu kambadiremu kye bayita amanyi g'abantu Gwebankwata ne bantwala ekitalya singa tegali manyi gammwe nakoleza kabiriti okuva lwebankwata paka lwebanta abasajja bona kuno gwaka singa tebantanga naye mwateeka wembeera ne mugati omusajja segirinya mulwadde omusajja lwaki temumuta ne muteeka wembeera ne muteeka wembeera eventually abasajja ne bansesema ne Fredi Kajubirumbuye singa simanyi ga internet bana abasajja singa bayisiza damu jenje kalu Na ye bagenda okulabanga buli time tugamba no kati zebadde batadde wembeera sagirinya agenda kwekalakasa tetugenda kukozesa nkola ya kwekalakasa mu kino tugenda kukozesa enkola gye tugenda kukozesa mba gita robadoba style ya tugenda ku keyboard warrior tuliba keyboard warrior tugenda kukozesa nkola ya social media tugenda kukozesa nkola ya floor ya parliament jamu badde mutusuubira si kye tugenda okugenda nedda Fono ku internet wo katubangira wo muntu wa fe ne tumufuna internet yokka wo sagala internet yokka tubangira wo muntu wa fe ne tumufuna katubwengendo gatate ne pro ya parliament oliokolewe kitokota na ye minister kero ye mugenda muteka kuninga mugambe please minister kero ye waimi ya nolimbe si ncho musajja ja where is the man koro mugenda kutya Mr. Update Koro vokabula lezo na ngeenda kuzija yezo na Wengeno kutemoli nye songa ya rumbu ya kufuro ya pari ya mei Wawosa gana musazi Ngeena jitemoli ya kufuro ya pari ya mei Ngambe ministro keno liyamu please where is the man Where njambu gende na kona dana where is the man Can you explain to the public where the man is Okero liyamu Biro babo wakati ya abide Wagambye nti omusajja wagambye omusajja atuuka sawa mwenda aliwa where is the man twetaaga musajja n'olwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the update online page mbabuulira mazima Fredi Kajubirumbuye abasajja akyabazitoweredde okero lyemu where is the man luno baba mumwabitandise aye munayi tulina abakolera ki mumwabitandise Soundi eteredde munga soundi terikiria munga ba soundi terikiria sound check 1 2 mumbuli ekiri kitya nolwekyo mbebaza bana Uganda bali ku the updates online page mwebale nyo muli mugo mukoze bana Uganda bali munsi munsi zaba warabu baganda baffe abaganda baffe abana bali mu biyumba bakwinizi bakozo omulimu Big up Queens, wabori kuno wali Queens waliko mkono. Wabori kuno wali Queens waliko mkono. Abo tebanneba kako bagambi we, obe mele yomu warabu we sirire. Obe njali etutirambi yumba ke etutiremu, na yenga tuwani lide Fredi Kajubirumbuye. Ababana abali musizabu warabu, never joke with those girls. Siba kusaga. Ababana abali musizabu warabu, bagambi obo mu warabu we mele sirira ke sirire. Oba kubuzi zifiramu firiji zifiremu go saka na musazi tebeba kadebo jamwenda gwachiro baba ako kunonga bagamba we want the money free we want rumbu ye free we want rumbu ye free big up abana bali biyumba byo muwarabu era aba warabu kati bebu nya bangenja abana bali musiza kuwarabu abakola yo mbu aba warabu bagamba banange kiche kigenda masa mire mungaje esaze Kubango muwarabu wabade ya kumanyira, nti otandika kumachokole mili mubayi, sawa mukango boji maliliza. Agendo kurabu wa wataye minu webili ejemele, boja wogenda kusimu. Agendo kurabu wogo ya kaunga, noja kusimu. Bwosi kabo isamu jiko, boja kusimu. Mbwa muwarabu baga amba, chiche chagunde mnyumba, juki na muwarabu, bile ya febiyana ibutema migo velira.
Bale engero mwana atabuse mwe. Ayayayaya. Mbabuli na mazima ba queen is big up. Mbabuli kuno ngoli queen is big up. Muko zomuli mugwa mani nyo. Ila mbeba za no kuchira huu. Atene vaza muna naro warabu. Alabu zi shukuran. Aywa shukuran. Mwebale tuwa internet. Because internet yomu warabu etukone kinene nyo. Murutano nyo. Nyo, norwecho, embera, bweto weri, abali kuthe update so 9 page, Freddy kajui rumbuye, afuse rumbuye, lumbuye afuse rumbuye, baba deba manyiti bagena mute kamukavera kambulaka, bamwetu kema mutuari, lumbuye agaji muganda wangi. Tosura kuteka ango mukavera kambulaka, tejamu, abafuki de rumbuye, kati omusajja okero oliemu abamawule bamukubira atatandise kuyomba bamugamba yes minister where is the man mbunga ayomba why do you disturb me don't you disturb me kati ato oyombera ki go wagambi abasajja ati omuntu atuka stop disturbing me somebody ayomba bamawule bamuli bwi bamugamba where is the man e time za obessa wayabanda yogerera munda la fega tetumanyi kubanga esawa hizo kwa ya dayo gerira mundala fenga tetumanyi bandani esawa za isekonda nobude buzirie okusinzira kusawa za yayo gende zabande za achaguro kwa achiri tenda netulie chencha netudama netulie chemisana katuke na kuna mutulie chem the man norwecho propaganda munangi tawanga alamu chisera chiwanvu echo nchibabu ulila bulijaba liku the update so 9 page nti yagenzo kuogera twabadde mbudde bwakulya kyaggulo ne tukirya kyaggulo nkigwa tuli ekyenkya tuli de kyemisana katugenda kudda mu tuli ekyeggulo musajja tamayina gyali nabo bennyini bali wano ku peji we beebuuliza nolwekyo kibi nnyo okwagaliza munno ekibi mbabuulira mazima kibi toyagalizanga munno kibi fenna netiwaka yekyanga mumbuulire webeeteredde Mr. Update ngende maaso netiwaka kirya netiwaka egezaako okwekyanga nebweba eteredde mungambe ngende maso kamanda be abagamba network eteredde Shekina Bint Sadiq ongambye keyboard warriors Twitter oye alechoke ongambye kana basomesa tebanaba kufuna musala neba didde sente bazono ndede mugula ticket satu that's true kechisingo okunduma Mr. Update kezo sente zebononye zandikoze ekintu ekiralanga kya manyi neba zono ndede ekintu ekitono chechisingo kunuma. Norwecho, abasajja umpira gubatu demu, enyonyi ya abwe bombadia, tesobola kugenda. UPDF enyonyi kajambia, tesobola kugenda. Jukira Uganda, zenyonyi ze tuinawo, tuinezo ze bombadia, neno kajambia. Ya UPDF enyonyi bitambale ebyeru, tewali nyonyi ndala. Jiba kuze so gendo kufu ilanga waluwe munama je ayagaru fu ilomu we magwe ebi nyonyi bigulia nyonyi ye muje bakoze sa ye nyonyi ye muje bakoze sa waluwa ina pamba ayagara kumufu kujifu iza enyonyi ebele changa te yifu ilomu je bakoze so fu ilomu ndo ye mu wangu sebe nwaba ina bagendo meetinga jiba gende ramu kanu imagini enyonyi nayo banange singa yali muntu singa yajeode mboko neba wenyula because enyonyi ezi zebakoze sofuira omuddo tezibera bwezi tyo waluwe enyonyi zonga zo ezo zo za munimiro nekati enyonyi yekola munimiro nyonyi je batambuliramu gundi ababuliridde wo point blank pilot ntieno ne masaka tetuka ababuliridde wo point blank tine masaka tetuka chovula abanaye waluwe kibaita blessing in disguise enyonyi obutabera mu mafuta sanga omusajja ndi badda watanya watanya pilot abagee mufune pilot omulala yabavuga eno kaganga tikene tuka abagambye eno kaganga tikataira jejja kutuka norwecho chemba saba chiriki temuzikiza akaliro tukongeremu wano ku social media tuongeremu amanyi tetuzikiza sagala mulira kisinge temuina kulira kisinga chinu buchongeremu amanyi bulia Twitter muzisindike za jino genda chilonge na kora yola hivu mbasomere namba ya State House eyetake namba ya State House eyetake wawili namba zaba minister na dalo wa defense owetake minister
wa foreign affairs owettake bonange nakuziba somera wone ekiro mubakubire mubagambe tebagezane ba handing over muganda wafe Fred Irumbuye eri government yegwanga Uganda ekiro ngera kubera bize nyo ngamba wa enambe ezo era ekiro munindirire nyo ngera kola live specifically ngamba wa contact sezo mubakubire then muganda wafe tuwenga tusobola kubera nga tumutasa tukoleche tu ino kukora fena okutasa muganda wafe because mbaguli na mazima wano wagenda okujja webagala okumuleta tewali kalungi nze banku atanga sina musango segiri nyamulewe mfarana nze nali mfana wetu na ina ka face kange Mr. Update nga kama sana sabwe kati nga ndabika mulungi nyo ne mulabe chenda tuka ko Mr. Update ne kati gwetebereza aba basajja nga lumbuye abagudde mutano ho omanye kigenda okuddako nolwekyo kyemba tegeeza kyekyo tulwanire muganda wa fe buli omukola kyoyino kola owa Twitter tweetinga owa internet naye kola kyoyino kola ekirala kyemba saba kyemba mukola profile pic nazo tuzikyuse tutekeko Fred Kajubirumbuye profile pic zona zikyuke buli programu yonna eri live ku online ba gwe mutekeko free Fred Irumbuye free Fred Irumbuye gwe li program egenda maso tojifako gwe teka ko ka comment ko free Fred Irumbuye free Fred Irumbuye free Fred Irumbuye twagala kino ekintu tukiteke mu nakajanja because oli muganda wa fe ye yakwatibwa ewatali musango bwabanga yakwatibwa ewatali musango tetuyinza kukiriza muganda wa fe kuberanga ayisiba mu mbeera bwetyo kyobana bana basajja debe wana banange mumanyi ekiriwo twamukutte n'abantu mwenda abantu mwenda kale rumuye temutulaga mutulage kwa abantu mwenda abo nabone bo baba banja pozi bana yiyayo bayiyawo mu kibuga yaga nti wayi jangu efule kyobadde take na tugambe nti nawe can you imagine abasajja bali mukuswala temukulabanga chovora bandabaga amazo wano ti propaganda tawangala kasera kanene dakika ntono nnyo nga tukugamba ha kati minister Okello Oryemu yabadde alabanga obo buddo obutatuuke kye kisinga okunewunyisa ndoze yadalaba ati si wantu gambye nti omwezi ogujja natumanya nti wayo musajja yagambye mwezi gujja naye yagambye jjo nti wesigenda owerera omwenda nkugambye yagenze okwogera nga tunalesha amizichaggulo Cheguro ni tuchiria, Mr. Update, wanamazo kulie cheguro ni tumia wade mufuru kusawo, cheguro ni chigwa, ni tulie chechiro, tulide chencha, tulide chemisana, cheguro tukenda chidamu. Babuli ya mazima, bando wade batuza njilabu za njizi kubongo. Kati ateche tuwaba koze, oloku manti muloba doba sayo tuba singa, babade baila chemagalo kora, ngabagala, in case, singa baba somondo muso mbosa neba muleta nga bagala bwebatu uke Kenya bamujeko bamuteke wansa ite wansi akakolio ntuka guamu awo nawono kuva kubode Kenya paka kutuka kubode ya fe ya Uganda uo natu watande woda bana ba fe bali yao wakanude riso vete geneza movement sizo na netukufa kwecho nebagamba enikesi suinzo gamba tuite Rwanda ngelawa bagamba baba mulese bavireke Rwanda bakonekitinge wansi bamuletere mumotoka Rwanda kuva Rwanda paka kuboda awo na neoteka wo timu ya feweri eri alert nezi dronezi era nebamala bamuyisa webat butere fungera bila bano kuve update online page kati akora kone kagana neba planning ekyamazzi ekyamazzi nga mujimanyi simanye eno gundi yabwe kalangala ya fadda kati ekyamazzi nakyo ne kibalemerera kati awo abasajja nebabeera mu katuubagiro temukalabanga naye nga busungu bwe balina baguze tiketi yes ezo nno tiketi amawulire genfuna Okello Oryemu ye yaziguze kyokola bwe Okello Oryemu bamukubi nabwo waye eya tiketi siwako zootya ayomba buyombi toyomba guwagambye abamawulire omusajja jja kati ate bakubuuza aliwa toyina ansa mbabulira mazima kibi nnyo okutambuza propaganda kibi famusubira nti muganda waffe tuyinza omulekerera tutyo nti mamuyole kiwedde mutwale tekisoboka mbagambye nze bankwata ne banteeka ekitalya mwemwanwanira ne nfuluma bwe bankwata ne banteeka enalufenya mwemwanwanira ne nfuluma bwe banga segiri nyandi mweru nga muganda wange Fred Kajubirumbu yali mukomera lwasi nange sikose ddoboozi lye mwakozesanga munwanirira nange ne mulwanira n'afuluma nolwekyo embeera bwetyo bweri mwebale kusaba mwebale kwebereramu ngenda kubeera nga bawa updates zonna Fred Irumbuye updates Fred Irumbuye updates zonna ngenda kubeera nga nzibawo kati emirimu gyonna ngiwummuza
zino chali tezemba deo kura mkonstituense zona nazisuspendinze zona zili suspended segi boxi na yeri suspended obude muno nchali kumata of national importance eyo kumula mkana yungu Fredi Kajubirumbu ye elaba nopanyina zaba mkubila Mr. Update tuine chibine no mune jangotu yambe bambi kwa chali we songe nene nyonja kuja chibina nja chila muluva nyuma enkura akura na jajitambuza mutte bonna kyali bosegirinya katondo bulamu akyabo padete mutya waliwo ensonga nene labu yakubira mugamba kati omuntu akubira simu oyina kumbuza ensonga ya rumbu yetu sewa niyo kungamba mune tuna wana ekibina jango to empoweringe segi box lero labi kyali suspended tucha mara kugusa ensonga ya Fredi Kajubirumbu ye Fredi Kajubirumbu ye bwana abera fui au Mr. Update ngaba usimu awo nja kuwambuli sivingira kumu abasegi box muliwa nga nzija abaliwa abafunye ebizibu nga nzija bango ba mu nyumba nga nzija naye as we talk now enyumba ya fe tenda bakubera nga terekevu kubanga waliwa maulira gata sanyusa tuenetelera au then nga te Mr. Update nzija temutia na ye musoke musonyiwemu wachaliwo ensonge nene jetu chalwana ko ya mugana fe Fredi Kajubirumbu ye norwe chumubeba gumu teba babuza abuza ye na Fredi Kajubirumbu ye tali mu gwanga le bayita Uganda Fredi Kajubirumbu ye ali take era government ye take ye chamu ina kati goroza government ye take eri ku internet eraba Twitter UN yajibulide bonga bamaraga handing over omuntu nga bamuleta wano boba yita bafara era nabadde nkyewunyiza nnyo nangaye kino kisoboka kitya nabadde nja kutya government ya wano ebakwata lumbu ye nemujjayo nemuleta naye ekintu kibazito yeeko balonye ne kibagamba abantu kibabuze balonye kibagamba abantu kibabuze bafunye yawo abamawulira aba propaganda omusajja atusiddwa mu ggwanga omusajja ze abo singoma ye ifana iwe byayitinganye dda kati mbabuulira mazima lumbu ye n'amalajja wano okumanya abasajja singaba mwe kubisiriza akonda nezi serefi gwo kimene mwa imusebene naye agala serefi ne rumbuye yandi badaga ba uno muina ku ne singa wala byedda serefi na yaba sajja nabo banonya munonya bana atero kudda kati mu photoshop badile bifana jiba bigatte byo nabo nawona tulaba wawo feba keyboard warriors wona tulaba wawo enanga singa zi serefi zaina na ye nanga muganda wangwe na ye ali wanuka tuwala bilali nda update simubulire kike kiriwo eyandi tugambye kati nze mugamba bwana enanga munange kola bilala Fredi Kajubirumbu ye bonte bagenda kumuzza kola bilala munange kola bilala atero akwe ibanda babigala nandi badde ku recommendinga nogeya noyogerera omupira ne tufuna yawe kibanda obire bilage emipira wabangeba mipira champions league yegenda maso Bundesliga liga olwe mpira jigenda masa omanyere mpira sibigoberera nyo enanga ntumuteka oyina banga yimbirira mpira bato bila byakogera nga Mr. Update batukola obyo kubanga tuli mu mbere neye bibando biggala wali wane kibanda wano kyebando sibanya filimu ngundi biki nandi genza nga kuli commenting ati msajafe ayagala kubera nga ayogera umwayo gere wano mpira ngo bamani ye Samba na Arsenal oba Aston Villa Samba Leeds United ne munange kino kyolero kya kususeko naye tamanyi bigenda maso omwogezi wa majje tamanyi bigenda mu maso bapiso badaso baruso baguso bapaso omanyi mu Uganda buli kigambo kya Afrika kitongole kya byakwerinda diso gaso uso luso bonna tamanyi bigenda maso bonna balaba birabe kati era kati mpulidde baagala kukola yaka kodio bafune yawo omuntu akole photoshop balage bifana yikoga mpira kuba tuddemo abamawulire babali bubi babagamba mwatulimbye because badida abana babakeza wali ku kisawe kyenyonyente baba mawulire basuze twasuze na abamawulire awo na TV zonna zasuzawo zirinze zirabe government ye gwanga Uganda ngereta Fredi Kajubirumbu ye chwe era abamawulire bavudawo nga banyivu na bagamba minisita okero lyemu eyatugamye ekyomusanjajja nokero yemwe bigenda maso tabimanyi yakomye kusazi sa ticket because ticket yojisa za rutemero waliso nange wano wenkubira agent wanga atero kunkola ko kutambula ne muganda waye nsalira ticket ngenda mwa ngenda Kenya oba ngenda mwa America takubuza anti visa eliwa kubanga kusaza ticket changu nyo kati nokero yemwe yasazisiza ticket yereta rumbuye nenga ne rumbuye wali tamanyiwo
Choka echimlu nyeze sente ezo kubikozi za feza muwa musoro. Zebabu kinze mu tiketisi ezo kule tarumbuye. Ezo sente zisobola kusasula abasomesa. Ezo sente zisobola gula edagala dia COVID. Ezo sente zisobola kuyamba abantu wafo bempa walingana dana bavubuka abali mu mbere mbi. Bazi guzemu ya tiketisi chokanga ebifo byonna byazzeri yerere. Kuruanda eya ekifo kyazze kyerere. Taxi Airways ekifo kyazze kyerere. Mbagambe yatuuse sawa mwenda na chikana mutano obutikitikibuna. Taxi Airways yande mazo kulaniga wali ekifo kyazze kyerere. Emirates ekifo nayo kikomyewo nga kyerere. Kakati ezo sente zibaliyo nonyawo sente nyingi nnyo. Naye nga awo nambu nabo mubali kuloba doba style. Na basajja basesa. Mukati nabo batuddeyo obani abiba balidde. Ndowooza enanga yabagambye naffe kakati tukolemu kuloba doba style nga NUP gyetera okukola. Na naye basajja mwe mwera bisaba nnani. Mbu nawo mbu wakopa loba doba style. Mbu kakati mbu loba doba. Tetujikola loba doba style tebajikola batyo. Bwa mwagara okuwa somesa roba doba style. Ate nsera segirinya. Ojiba somesa nsera nyo. Oji somesa ndi museje wabu wana na nyo. Kakati nanga ndo zaibe valide hati. Na yu kuna roba doba style. Teba vimanyi. Teba manyi wetu wikola. Amazina ama yigirile. Game nyo mugongo mbabuli na mazina valiku. The app de sonari page. Mbuna mokati. Bakoze roba doba style. Mbabu ukinzo ticket sato. Mbutu babuse buse. Mbutu muna Temu bimanyi fetu haji leta roba doba style. Fetu manye koze sayayo. Fetu manye chuchitani kachigwa chitia. Elacho vula hape wetuko sa roba doba style. Evam positive results. Bado wako seza roba doba style. Evudemu negative results. Chovula banyivu. Banyivu. Toya gana anga ku amazina ama higi lila baganda bali wagezi game nyomu gongo. Kati wanya bibabali de, ero ya labi kinanga, au ye nanga utasuka u. Mkati na ye, ya fundeno mkati njala substitute, agama minister kero liyemu. Now, minister, do you know what? Now let us use the lobadoba style of NUP. Let us use the lobadoba style. Baji koze sezeba, sazebu sazi, atene ibalabi saa. Kumaanga, obeda tubu uzabe nyonyi, mtio wai, nyonyi chile chifuwa chibuki, zenga wachibuki ingi do mtu wa jide koti chize cherele. Tubu uzabe la, chifuwa chino wachibuki nze, mtu wa jide koti chize cherele. Chifuwa chino wachibuki nze, wachibuki ingi do mtu wa jide koti chize cherele. Nemuswala, loba doba style bojikola. Teina kuswaza, wewe kuswaza. Ewe fuse dingi dingi style. Mr. Update mumulide. Akugambye ennyonyi basa sudde kinategedde konti basa sudde babukinze okusinza ku muwada babukinze Rwanda Air ni mabukinga Ethiopian Airlines ni mabukinga ye Taki ne Kata ndi in case amisinga eye Kata eya Taki besoro mu eya Kata eya bwamisinga ya Taki ya kati beso ulo mureta. Wa misinga eri, ilo anda eye beso ulo mureta. Obasi checho, Ethiopian Airlines. Nebio na bichagani. Aho wetuchari. Aho wetuchari kumukulu rumbuye. Abanduna wamanyo kutema temensonga. Wagami enti ya haa. Ichintu chisu senyo. Ndawoza sente ziba. Sente na amanyi bata deku rumbuye. Bandi bati bazikora muku bantu. Kubafuni dagale ligema senyi guwa mukambwe. Rumbuye nebamu vako. Kubanga abamu abakolera amakuru abalata bakolera makuru amutabakolera makuru na ye focus bagitadde nnyo ku ekyo wanono watulabidde omukuru Balam nga avudde ya wandise ku Facebook page yenga agamba nti tukusaba muzeyi tukimanyi oli jjajja asonyiwa wandi badde osonyiwa muzukulu olumbuye ne bamuleta na alisetolinga bulungi nnyo kakati ate wano sipapa wa mulumbire namugamba woyogezanga atali mu kintu ekyo kyekimu olwedde mwe mukirimu mwe muli mu kutigo myomwana ate weyogeza nga atabiri imumbu ulago mtima musasizi na ingo mtima goi ina mobi. Sijaku ila mbozi nga tensu kaweni ino. Mwenda mwenda bali kuboka TV mbagala nyo. Kubawu wawira yobudo subscribe inge. Chitegeza nti ulichari wange atonja gala. Nange nkwagala. Nkwagali za bisuma bielele mwulichi okola. Akasente kaje weye oplani inge. Zimba akayumba ko kovere mchala. I believe in women. Ndenda kulira ku mukyala kitegeeza omukyala osobola okukola nawe n'okyusa n'oleeta ebyamaanyi mu famire yo n'oleeta enkyukakyuka mu famire yo mubeere bulungi mweraba.